nywere webale nnyo okuba nti otaddeko. Nywanyi wange Semanda webale kuliriza wadduka mu nkambi amajete geebaka bwe geebaka bagawamba emoto yaffe kati munnaye guli weebase. Felix Fazo Nansana webale nnyo okuliriza. Nze Mande Jovas ndina Bulagala Road naye MV nga basedde bagenda batwalira gumu kitundu webale nnyo okuliza. Sekamate naye nenkulengera Mandela ina mungona Santiago Banabu wali ekawanda webale kuliriza. Santiago Banabu kwata enkoko gitwalire musawo Sara aliyeko olwaleero. Santiago kwata enkoko gitwalire musawo Sara wali Kirinya bigo kwanisa beauty center omugamba aliyeko tojja kufa. Twalire enkoko awute ku supu olwaleero luno lwennyini sebu. Kale tugenze munda mu ggwanga etibwa Buturuki abalala nja kuba mbalengera of course tuyingidde ensonga ya munda bye tulengera munda mu ggwanga Buturuki akaseera kano Erdoğan n'ekibiina ekitibwa AKP party balemereddwa okuweza ebitundu 50 ku b'ebirwo biraga Erdoğan n'ekibiina kya AKP ayimiridde ku bitundu 49 ku buli kikumi butundu 42 ne bakulaga omusajja oyo amuvuganya obubyenyo gwe bayita Kirichi Darugu kibiina ekitibwa CHP ali ku bitundu 44 n'obutundu 95 ku buli kikumi 50 eganye bombi. Era kitegeeza nti wagenda kubaawo okuddamu ebimaze okuba nti bibalibwawo ebisinga katugambe nti bimaze okuba nti bibadde received bamaze okuba nti babibala kati kye tuyinza okugenda maaso n'okuba nti tulengera. Kati waliwo okutya nti singa baddamu akenvuunula bebya bano bonna abali mu kalulu kano ne bagenda maaso n'okuba nti beegatta kubanga yadde nga ababiri bano babadde bakulembeddemu naye ebiriwo biraga nti waliyo 5% ya opposition endala. There is another 5%. In fact, omusajja gwe bayita Organ bakoze alliance gye bayise ATA alliance yo eri ku 5.20%. Ekibiina ekya Homeland Party eky'omusajja gwe bayita INSI bo badde tebannaweza kitundu bali ku butundu buli 43. Kati ballot boxes zimaze okubeera opened kitegeeza nga bazimaliriza ziri 99 n'obutundu 38 kitegeeza nti ebisigaddeyo biyinza obutakyusa kalulu kano naye nga Erdoğan ayagala atuliriza ayagala kuweza 50 aleme kudda mu kanvuunula bye kubanga kayinza okuba akazibu ennyo. Ahmed yena yakulira akakiiko ak'ebyokulonda ke bayita YSK ategeezezza nti ono Kemal Kılıçdaroğlu ayina ebitundu 44 n'obutundu 96. Kakati ali mu kyokusatu gwe bayita Sinan Ogan bitundu 5 obutundu 2 ku buli kikumi. Kati waliwo okutya singa balangirirako envuunula bya bano bayinza okwegatta omusajja ne bamukola ki baba baweza 50 ate ye abasigalayo ku 49. Abawagizi ba Recep Tayyip Erdoğan kibaganye egenda tuliza kwetoola enguudo zonna kibuga ekitibwa Ankara kibuga kibayita Istanbul n'awalala bagenda bajaganya bagamba nti owaayi katugende maaso n'okujaganya nga bukyali katusanyukeko biyinza okukyuka naye katugira tusanyuka. Abalonzi abasoba mu 6 mu milioni 6 bagenze maaso n'okuba nti atuliza beetabye mu kulonda kuno. Kati omusajja ono aludde nga akulembera eggwanga eno okuva mu mwaka gwa 2004 Recep Tayyip Erdoğan ekyebuuzibwa nti akalulu kayinza okuba nga kagaaniddewa kubanga babadde basuubira nti lweyo lukadde ono ebintu abimanyi bulungi
ate ekyewuunyisa nti mu kulonda kuno ekigenda maaso nga tukyasimbyeko akatyawo. President Recep Tayyip Erdoğan ali mu kifo ali ku myaka 68 egy'obukulu newankubadde bagamba nti obulamu si bulungi naye ali ku myaka 78 ali ku myaka 68 egy'obukulu. Amuvuganya Abaturuuki gwe baagala okuyingiza oludda oluvuganya gavumenti ali ku myaka 74. Baagala kukola batya bano? Baagala kujja wa 68 Erdoğan baleete sajja mukulu myaka 74 egy'obukulu. Ezimu ku nsonga ezigenze maaso n'okuba nti ziditaminize akalulu kano mulimu ensonga ya Musisi. Mutenza ggulu Jojjuzi yasse Abaturuuki abawerako bagamba nti gavumenti yakola kimala bannansi banyeevu abaafiirwa abantu baabwe mu bitundu ebyayitamu Musisi. Opposition atuliriza yazimbidde nnyo ku bunafu bwa gavumenti mu kudduukirira abaakosebwa mutenza ggulu. Ebitundu ebimu abantu baalaajana okumala akaseera nga gavumenti ereeta buyambi. Bw'obeera mu gavumenti abantu bazimbira ku ki? Ku bunafu bwo. Abali mu gavumenti mbawagaabuwaga bwererete mu nsasula dde 10. Kasita obeera mu gavumenti abantu bazimbira ku bunafu bwo kibalaba nga bunafuye nga bo bazimbiraawo. Bwe balaba enguudo za Kampala nga zirimu ebinnya nga bagamba kati ono tumusabulira wano tuwana akalulu tukafuna. Opposition ebeefunawo akalulu gwekola enguudo zibeere tiiki osirike oba obamazi. Bano bakaana kambata oba obamazi kati ate anaagenda making sure nti tobbayo yadde baati n'erimu bwe riti tolikwatako. Gwe tokwata ku baati lituuse bulungi ekkalamojja abaana gafu babona abeka mu kyobo bamazi babagenda kugamba ki? Okitegeera gikwata ssente abasibo basasule mu budde. Byonna byenjogerako bisoboka naye kanzire ettake. Kati bagamba nti gavumenti teyakola bulungi. Aba opposition babadde batambuza njiri nga bagamba nti omusajja baleka abantu bamwe ne bafa era nga mulondo oyo mubi nnyo. Kale tuba tuli awo atuliriza ensimbi y'eggwanga netandika okunaabuuka. Ensimbi n'enaabuuka mpolampola nga tekyalina muzinzi. Ebbeeyi y'ebintu neyongera okulinnya across eggwanga eriyitibwa ttake. Bannansi ne bagamba neddala Erdoğan ebigenda maaso obiraba oba nedda? Kati zimu ku nsonga mukwano gwange eziyinza okuba nga zireetedde akalu kano okuba nti katambula nga bwe kabadde kagenze sofa naye nga ebiriwo tebiri fayino n'ebiraga nti obutundu obusigadde buyinza obutasobozesa Erdoğan kweza bitundu 5 ebyetaagibwa mu ssemateeka okuddamu okulembera eggwanga eryo. Kati bajja kugenda mu runoff babiri. Bajja kugenda mu kaababiri osooka owulire okulya n'okkomba essowaani. Omusajja ono gwe bayita Kirichi Darogu asuubiddwa okuba nti yatadde nnyo omusajja mukulu Erdoğan ku ono muzeeyi myaka 74 agamba nti ye mwetegefu nnyo ne bwe kaddibwamu olunaku lw'enkya ajja kusobola bulungi nnyo okulabika nti akawangula. Kati omulala alinayo ebitundu 5 agambye nti singa bakaddamu of course agenda kuwagira opposition amaze okukakasanaga bwe tukaddamu ebitundu byange 5 byonna tuwugire oli omusajja tumumegge. Katwegatte omusajja tumumegge. Abalala bakola alliance tebalina nnyo kyamakulu olw'ensonga nti balemeddwa okuweza ekitundu ekimu. Alliance ereyitibwa ATA balemeddwa okuweza ekitundu ekimu bwe kiti. Ekitundu kiganye okwera kati bayinza obutabeetaaga. Kati akalulu bwe katyo bwe kali. President gwe bayita Recep Tayyip Erdoğan yadduse emisinde okuva eri gye yabadde yategedde nti akalulu bamutwala. In fact amule galaga nti yabadde eri mu Istanbul yagenze okulaba nga agava mu Ankara bamutwala n'agamba waayo omugezi adduka n'akanzije mu capital city ndabe. Nadduka misinde najja n'ayogerako eri abawagizi be ku balcon n'abagamba nti ebyadda tukyali mu kalulu. Temweralike tukyakalimu ebyo bagamba nti opposition kubanga abaana bakajanja babadde batandise dde okuba nti bajjaganya bagamba leero tumumaze n'abagamba tukyaliwo nnyo lemugume. Kimwetagisiza okwogera wakati nga akalulu tekannaba kulangirirwa. Abawagizi ba Erdoğan ng'essuubi libawedde nga bagamba bayinza okuba kyaddaaki bamumaliriza Erdoğan. Kati yazze n'agumya bannansi n'ayogera n'agenda ku balukoni mangu n'agamba nkyaliwo. Sajja tumulina. Abo mubamanyi basooka kuwangula mu kibuga mulinda akava Essembabule. Mulinda akava mu Oyamu. Akagenda ofubutuka embale mwe mukamanyi. Akanava eri ekabaali wansi mumanyi. Akagenda okuva eri wansi ekaseese eyo.
bakalinde kasita katuuka bwe kati ne bakabala basooka kubala ka mu ttawuni aba opposition mubamanyi bagira bajaganye naye kasita banaleeta kali akeekabaali wansi eri akekiruhura nga kayingiddewo ngero tujja mugatta munnange opposition yasoose okugira omusajja yabadde ayogera kituufu yabagasse n'abayisa newankubadde alemeredde okuweza 50% naye nga yagenza okugira bw'ati nga opposition emutwala kati nadduka emisinde navo osaaga n'entebe ng'egenda yagenza ogirengera ng'egenda agitulako nga bwe yenyeenya adduka n'agamba kikino mwana kyaginyeenya nti opposition bagitwala nti agitwala wa myaka emeka wa myaka 7 n'agamba leeta chopa nadduka n'ayingira mu kibuga Nkara n'atandika okwegakolera bwagizi be n'abagumya n'agamba tukyaliko mulinde akekiruhura kayingirewo abakeewa Kiso ne Kampala ke basooka okubala naye kasita kali kayingira akeeri kaba kangi 10 afunye kamu mutwala afunye 3 mulinde yabagasse edda kati ali ku top naye atano gayinza okumulema okuweza ne baddamu kati Erdoğan kigamu kuba nti kana kagenda okuddibwamu akatya teyandikagadde akagenda okuddibwamu teyandikagadde mwebale tuliriza eno bagiyita Pale FM ekulera omuntu wa bulijjo kakati olubiri gaggadde lubagala okumulesa kansoke ndukubuulire okusooka kambategeze nti onakulembedde eggwanga okuva 2009 nga ssaba minisita bwe twatuuka 2014 awo ne baagala n'okumuwamba n'agamba bano abaana kyeyakola n'agenda maaso n'okubandiisa emateeka yakyusakyusa afuna engeri gy'abikyangamu of course nga Vladimir Putin abadde ssaba minisita n'afuuka president kati ono abikyanga n'agamba kakati omugezi abavuga nga president emabegako ekifo kya president kyaliwo nga kiri ceremonial tekirina makulu Erdoğan najja n'agenda maaso n'okuba nti yabikyusa kati amaanyi gali mu president ate obuyinza alina bungi ekyenkanidde awo abagezaako okumuwamba bonna yabasirisa kati amaanyi alina agawerako olubiri wasinzira okulembera eggwanga eryo gaggadde lubaagala okumulesa baagala kumulumulesa agamba nti nze nve wano Ankara wewali olubiri atuliriza gaggadde wasinzira okulembera eggwanga eryo Recep Tayyip Erdoğan bannamole baali mubuuza mugamba nti naye obeera tano olubiri gaggadde nga ofaananyemu abakulembeze bali abakulembeze abatwalibwa mu ttuluba era bonnakyemalira ebimu ku bebasinganga okukola kuzimba mbiri ezitemya ng'omuntu nga nnene agamba nti nze mundeke ttaka eweetuuse erina kubeera na lubiri bwe ruti yakozesa biliyoni emu mu obukadde 200 ensimbi eza dola kigamba okuba nti aweze gavumenti egamba nti obukadde bulinga 6 eza dola ezakozesebwa kyokka kigamba okuba nti biliyoni yaggwawo ng'azimba olubiri official residence olubiri luno lwe bayita the White Palace mwasinzira okulembera eggwanga lino bwe lumala okugulibwa mu mwaka gwa 2014 ennaku z'omwezi zaali 29 Okitoba omwaka gwa 2014 aluggulawo ku lunaku lwe bayita the Republic Day mu ggwanga eriyitibwa Buturuuki era yali Papa Francis yagenda maaso n'okubeera omugenyi yasooka ddala okuluyingiramu bw'amala okukyaza Papa yaddamu okukyaza Vladimir Putin ng'omugenyi omulala okuyingira mu presidential complex ena atuliriza eri ku nkingiza ez'ekibuga ekiyitibwa Ankara bagambye nti lunene ekyenkanidde awo luliko ebisenge rooms 1,115 awo asinzira okulembera eggwanga 1,115 agamba nze nve wano yateekamu ebintu atuliriza kwokomya amaaso masigidi gaggadde oba omuzikiti ogusobola okutuuza abantu 3,000 n'omusobyo olubiri lwonna luno mwasinzira okulembera eggwanga Buturuuki lukavalinga square meters square foot 3,000,000 square foot 3,000,000 mu 2,000,000 kati lulina ebizimbe biri 3 okuli Sarai eno main building mwabeera mwe muli presidential complex mwenyini mwe muli working office mwakolera emirimu magamenti ebisenge 1,115 mulimu laboratory
yazimba mu lab detecting a nuclear singa wabeerawo in a case of a nuclear attack ayina mu lab munda mulimu biological and chemical hazards. Singa president baba ali exposed ku biological oba chemical hazards awo bazimba wawunira bagamye nti omuzikiti guwezaako omuzikiti gutudde ku square meters 15,177 gulimu gugendamu abasaaze 3,000 n'omusobyo 2. Omukulu ono yazimba mu library gagadde gye nkutegeezezzaako nti erimu ebintu biyitirivu ebitabo miliyoni 4 miliyoni 4 ez'ebitabo ziri mu Lubiri mu library gye yazimba mu Lubiri luno lwatayagala kufuluma. Ebitabo bino biri written oba biwandiikiddwa mu nnimi 134 mulimu articles miliyoni 12. Library esinga okuba ennene mu ezo zonna eziri mu nsi oyo bamuyita Erdoğan Recep Tayyip. Library esinga okuba ennene mu nsi eri awo ng'ogambye nti erimu ebitabo miliyoni 4 nga biwandiikiddwa mu nnimi 134. Kigamba okuba nti okwetoola ensi yonna we bugenda eyo ennimi zonna oyinza n'okusangayo Oluganda nga obutabo mwe buli obw'Oluganda. Tuli ku Pale FM ekulera omuntu wa bulijjo. Kakati tujja kusembayo na kino lwakadde yazimbamu ne banka EPCU a top secret special operations command mweri mpuku singa bitabuka bateekamu a special operations mwasobola okukolera emirimu mu ngeri ey'enjawulo ennyo. Control center eri munda sente eyo yagiteekamu screen 43 UAVs, CCTV, TV, 3G transmissions. Kati eggwanga lya Buturuuki likolebwa atuuliriza provinces 81. Kati provinces 81 nga bwolaba Masaka, nga bwolaba Mbale, nga bwolaba Karamoja, wano wansi mu banka gye bamuzimbira Erdoğan asobola okulaba eggwanga lye lyonna ebigenda maaso e Masaka ne bijja ku screen bweti. N'amanya nti kakati ab'e Masaka baagala kwekutulwa ku ggwanga nti Katonga yabotose. N'alaba Masaka yenna ku screen yemu. Province n'agamba njagala kulaba bigenda maaso Mbale, byonna ebigenda maaso Mbale waliyo ki kyonna nga biri awo ku screen. Province nzizo n'asobola okuzifuga ng'asinzira ku screen gagadde eziri wansi mu mpuku. Akozesa kye bayita asobola okukola live feeds okwogerako eri eggwanga wansi mu mpuku eyo gye bamuzimbira. Teyitamu nuclear. Na C4I system asobola okusinzira wansi n'akugoberera ng'oli eri ekyannamukaaka olima. Mukwano gwange Bashir ekawo ku bukoma nsimbi eri ng'oli mu nnimiro oli mukola mboga. Kati ng'akozesa C4 system asobola okutrackinga n'afollowinga up individuals based on biometrics. Ne bamanya nti kakati ono obugundi ali wano ali mu kulima. Yonna president asobola biraba. Abaturuuki bonna asobola balondoola ng'ali wansi mu mpuku. Omu ku omu ng'akumanyi nti oli wano okola kino na kino. Kale gwanga baliyita ttake. Dr. Irene Asiyo omusajja ng'omusiro gukutawaanya ofiisa buli kaseera gukubalagala sako okuwulira obulumi. Ofiisa olumizibwa omugongo, ofiisa omuso gwa kyenvu gulimu omusaayi, oli munafu mu nsonga z'omusenge, ofiisa mu kapira wandiba olina ekirwadde kya prostate cancer. Bagenda kujjanjaba owona obugumba, sukali, ebizimba, endwadde z'amagulu n'endwadde endala. Yeetaze obujjanjabi kubira Dr. Irene Asiyo ali ku noti 757 oba noti 785 M37888 ajja kumufuna bulungi. Abaana vocational and business institute wali wakiso mu Lukwanga gwe yatula P7 ne senior yokuna kusa senior y'omukaaga n'amabata amalako babayita mugende musome mu courses omuli tailoring and fashion design, plumbing, catering, computer science, hairdressing, motor vehicle mechanics, electrical installation, radio and TV, phone repair ne courses endala. Bagamba nti babaguddewo ne secondary half bursaries weziri
wa sekendwe w'ekisulu asasula 3 buli ttaamu ate asoma omulimu gw'omutwe emitwalo 35 buli ttaamu. Omwezi wa sekendwe ayibwa omukisa okusoma koosi yonna gy'abayagadde okuwandiika kugenda maaso okuva ku siniya esooka paka ku y'okutaano. Mwewandiise n'emitwalo 3 mu sekendwe vocational mitwalo 5. Yeetaaze obuweereza buno genda wali mu Lukwanga Wakiso osobola okulabika nti munnange ofuna ekifo. Abayizi 10 mu sekendwe n'abayizi 10 mu vocational mwe mwetaagibwa. Kwata essimu eri noti 787 37 54 72 oba noti 752 43 296. Nammwe ababategeeza abatikkirwa amatikira gamwe gakubaawo abagenda okutekkirwa amatikira gagenda kubaawo nga 14 ogw'omusanvu omwaka guno gwennyini. Njagala kubeerekereza ati tudingana enkya akalulu k'ettaka katulire twayewekana ggwa nja kudda enkya of course mbawe update insha Allah of course ne programs endala. Imam Haruna yebale kuba nti obaddeko Derek Kato Asumani Mwange Kitebi n'abalala. Naye nga waliwo essimu ekika kya Samusanga eyasuuliddwa ebwe yalondeddwa wali mu bitundu by'e Kawala. Bw'oba ng'olina essimu gye wasudde oba ng'omanyi omuntu yasudde essimu ekika kya Samsung osobola okuyita wano ku Paala FM essimu eyo ojja kulabika nti nayo ogifuna. Kale kambagaliza akaseera akalungi n'okusigala nga muliza the inside story nga muliza Paala FM. Programu endala nnyingi zijja. Inside story ekomawo nako olw'enkya insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inside Story. Inside Story. The Inside Story. Ebadde kutusibwako MTN. Tandika na kufuna simu card. Okoleze. Okozesa omukutu guno downloading Amanda app. Ofune data.